subscribe. Kurang dan lifestyle. Kupanga tuwaweleza, tulikuwa coming party ya mwana mlezi Fresh Kid omuto okuva Dubai. Coming party ya Saturday this year. Ene sose ba dedina batu wa DMP, wano ku Disney. Ndine manager oliota sebo. Ndi fit. Church tambula. Bulonje chiliwa. Ulikayo blood wange. Mkomeo. Ba de first nyonyi oba. Haa, siye soka. Siye sose. Aguna kumanya ndo kufado ina muka senti. Eyo ituveyo. Ntembeda muka jela, viva debiti akati ninyo. Just chenzo kugamba tu, katwipu kadeka lunji. Babana wa Dubai batu wa zomu kwa anu, Abu Dhabi batu wa zomu. Buji mchi wade chilu nchenye zo kugamba. Bako baka boleza abantu wa Dubai na Abu Dhabi hapa kuwagide ni promoter ram. Yakala, kusoka. Uita ku Uganda lifestyle. Yes, mbeba likula wa Uganda lifestyle. Yes, ne Emma, wakabi, chenye zo bagamba. Abantu wa Dubai. Mwebale nyo kubanti mwina ram. Kwa ram faya atuleta, dhina mwene mtu lava. Ate mwebale kutaninga apu mbunji we mtu. Mwaba tuwaze love Dubai, Abu Dhabi, katonda bungeli. Mkisa tuwa subiza, we are coming back soon. Yeah. Manager, chino kanchibuze nga chili off topic kupituliko. Waluo mbade njogela kone mama. Ainamu obutali mativo. Mama agamanti, ye, tauriz doa bulunye, noko mulugunye agamanti, agalo mwana wa mudile. Ochogela kochi. Nganda wange bintu hebyo, bintu hebyo, chenyezo kugamba bwechimu chija kugwabula mama ne tata waliwo butakanya obukyagenda mas chenyezo kugamba egwanga na ye mbasaba bali ku affecting amwana kwanze nze bulembera naye inabya ngambe bimuluma ndote bamukiriza byogera ng'omwana na ye kwecho akugamba nti betereze kubanza ngambye nti niwe na chatisa mbyasaba ko mu government bamuwa mwana kuwete kali mumuwa naye mbutata labe kya musiga akasa mbugwe naye temuwe banyomo kisa nganda wange nsenyezo kugamba bintu ya Fresh Kid kugumingiriza nyonza nokubanga asazi no chakola naye singa na msura watena wakubantu mwana oyo mwagala ku mutima sigamanti mwagalo ba mwagala ko cho bachi ze mwagala ku mutima. Nsunga chini nabela na yeku vade wanungatali na chali. Okay. Nesinga na mule kada na buluenda uza jemvude na yekale. Buluenda wezo na challenges mpuli la ibinyuma. Nesa mdamizi uchireka. Tada danso kuimba kusawa musambu. Sechuto umane nebetia. Sebe yotuveyo nze. Kwa tagano kuimba kuyo mze. Sibiri. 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 Angame tabiri muki Uganda lifestyle. Mwema nyo kwanga mwagide Fresh Kid omuto. Uganda lifestyle kwa tusinzi lukubanga tubaweleza. Mwebale nyo kubanga mtu guvile mikono nje feje msinzi dayo. Na mlimutia, wenjo giri ya tuli wano ku Disney, hakafu waka ita Disney, kafoka habana wakazanyiramu, kafoka lunchi nyoka sangi wano vitundu vya Najera, ngatuze kumukolo gwenja ulo. Tuli sponsored by Beaver Organic, abasangi wali ku Jesco Beauty Center, opposite New Tax Park. Nagamba aba Beaver, beba tujanjaba, baku janjabisa emele yobutonde, okoyisa emele yobutonde, ngobutunguru enyanya, nebi genida kongevyo, okusoku kubango sigara uli mulamu. Omukolo guno gwe tuliko gumulengera ano guli very colorful. Omulengera abantu batudde ab'enjawulo. Atuze ku mukolo gw'okwaniriza omuto Senyonjo Patrick nga ye Fresh Kid. Abadde Dubai ne Abu Dhabi agenda okuyimba. Ku myaka emito gy'alina emyaka omusanvu asobodde okubanga amenya record ng'omuyimbi asinze okubeera omuto na traveling mu nsi ez'enjawulo. Ku kibadde ky'amaanyi nnyo nnyini ddala ery'omuvubuka ono. Bachikubide dala e Dubai chabade cha kabi mwina bade Dubai ni mwagira omwana mbebaziza nyonyi ni dala DJ Ram webale nyo kubanga wesiga omwana ono no muwa contract omukolo gutandisa abantu benga tumwaniriza mwebale dala namu abamuwagide mwina bade Dubai abade abaga abantu munabaze mu shows ezabade ezabade za amanyi mubade ba kabi nyonyi ni dala kadugweze kubanga twetolo omukolo guno ngatula ba family ya Fresh Kid okuli aba mikwano je okuli family ye okuli company in Texas banama oli lebanji nyo wano bazadde be bonawe bali tugenda kwa tuenjoy ngo mukolo guno wali kadina ke bategese ako muto Fresh Kid chama nnyo katugeni maso no kubanga tuetegeleza ebigenda maso ku mukolo wana timu eno twategesewo ako kunyo ana katano tono ne byo kulia bambi tujja kusituka mpola mpola ngo tujja kumeza wano bwe tufuna kachai tudeyo before we fetu resist kana maso ngenda kuzako oko wala manager oyogereko eri timu jese nayo na faba dise tuyanzisa mnasatu
ikulisa fresh kid olugendo olunje mbutongole so buli amwagaliza ekirungi ajja kujja era tusaba mujje mbere wano ku Disney ekiwatule msobole okuvaawo tunyumire wamu nga tukulisayo omutono ku trip ya bambi nja kwebaza media houses mwenna asimenye onoboli olw'okutubeererawo temwatubeererawo nga tugenda ne mutulinda nga tudda still mutubeereddewo nga tetuliiwo mwakubira obugalo wadde mukutte kamera ya nja kwebaliza ddala mwenna nga na buli muntu kino mujali bana tuli basanyufu ndi musanyufu sirina bingi byakwogera byokwogera ebindi nja byogera ku Saturday naye kikulu ndi musanyufu nnyo ya olw'okuba nti right now tuli wano akasembayo omwami wa Juliana Dubai kitegere ntutuuse bulungi tweyanziza byonna Katonda akuwa omukisa neyanza tweyanziza maneja Subscribe. Go around and lifestyle.